Kati kano kadda mu kuseka ni bulijjo gw'ofumba kyayi, bulijjo batugamba bakuwasa, nze nawasa naye munange omuyambako owulira. Mboko nga igoji. Omukazi ng'akugamba ofumbe, mpulidde abogola n'okubogola, ekitegeeza bulijjo ogalamira lwakwekaza. Biri twefumbire kyayi, ayinza okulowooza tuli balema. Tugenda mu maaso, ali matatu gwe omukazi ono kaŋŋende muyambe. Awe. Tusooke naawe akazannyo. Ojja okunkolera. Lindako. Musajja mulema. Omukazi luli yakweka omuggo gwange lwakumunyooma. Ka. Kaŋŋende njire ndabe nga muyambako munange. Nakito Jennifer, Original Names. Anna, guno omuzannyo siguyiwa, mbadde ŋŋenda nakusala onoonya woddukira, nkusaba mutima ate kyekisala nokusala muga ya Faizo, Original Names. Efirimu egenda maaso, nagambye tuli ku basita bereere eno gye bayita mugaba yakusala oli wano. Kumbe waliwo akagaali yakavuddeko, yaleeta misinde, akagaali yakavuddeko. Manyabawa kiki ate ne bannange taata naaka. Kati ono engeri gy'alimu okukongojja love yo era yakugwira bugwizi gwe kyokka. Kati olomba kubanga mmaze okugukuma. Ah, mulema ayina love, kirabe kirabe mulemala jangu gwe. Eh, eh, mulema ayina love, baaba bambi bali mu love. Kumba w'emisinde Vespa sokuje, waliwo ekiriwo kiki? Waliwo ekiriwo, omanyi ono aleeta nnyo amawulire ag'okulonda. Wa jangu naawe, kiki naawe gw'osikaasika nnyo waffe ne abadde ava ku njabu. Waliwo ekiriwo, omanye ekiriwo kiki? Kyanjule wakuliko embaga ku kyalo, omanye ebyekyalo wabaawo embaga ezzi, omanya mujasula mugulika tugaggawadde, omanya ojja kuleeta obuzibu.